Ugandan lifestyle. Mwebale nnyo kubanga mtu gobelera gange nzebwa Suleimani Rubamu lutya mwebale nnyo kubanga mbera nina omukuru ngabuli jo president. Nzijane mukyalirako ne tugayagaya mu kunsonga eziba zife bwero eyo nadala ku mweno short to dedicating ira banaffe abatekateko genda namu abaliyo. Yisoka nga tubako yotambuliza amu bulamu. Netu nyumi amu kwa as usual. Calvin. Yes sir. Uli otia president. Nde bulungi. Obulamu bulungi. Nyo. Jibari. Calvin. Bitambula bitya. Emili mute jibade mibi. Okay. Tuli mchisibo. Okay na nombula abulako. Omwezi mutukufu guno kwa Ramadhan. Bidi bitya. Mbele bade tambula bulungi. Okujako. Ntinga bomanye chisibo. Omwezi mutukufu. Eriba nafaba Islamu. Okay. Mili mje siwa siwa mu. Ngabaganda bafabali ebweru emirimu gye yongera ne babanga bakola nnyo. N'ensonga endala nnyingi eyo visa ze siba embassies mu buwarabu zimu ziggalawo. Buli kimu kiba kitambula. So tugamba mu holiday. Kiba tekitambula tuba mu holiday. Okay. Anyway. Saa kulewa ku mbaga ya sala. Mbaga ya sala kansoke. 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 Okuyoza mugana wange Sara yebale kutuka ku lunaku lwambaga ye Sara yatukubye nosula n'abagere kasi Sara yebale kuwasa mwana munne ekatu bidebego byogere mu byabi Sara yebale kufumbira mwana munne kibuka Sara yebale kuwasa teka tichoto mwagala mbo tuchibikirize yanange Sara osinzira kuchogera statement ngi ba andi kubolira kino goroza ndi Sara yakoze maulido manyembaga zetubirako Zaba kadama, the president wabu waliyeri, yubisele visinga sebo mbana wa best man. Ushitege? So nchi manye bolo nje, ntibanyi nafewe bako la mwaka sente. Baja wano bolo imba balu chusa, beba wasaba sacha. Beba wasaba sacha. Hii, rasala moza yuzo kuwasa mwana mone. Yakubye chidala. Iye mbaga ya bade ya mani. Hii. Iye mbaga ya bade kundaba. Ukuwaso chimanyi ingachi. Okuwasa. Of course omuntu wo muwasiza kumutereka neze. We kuteka mu munne sente no gure ebimwanjula na biki byonna. Oyagala ganti sale bitu yabyegulira. Ate nkulimbe ki? Calvin yogere. Bw'ogamba nti khalid yateka mu sente yaziteka mu kulwani. Kulwa musajja gwe yali amanye nnyo yaziwasala. Wasala. Kitegeeza nti sala yawasiza omuki. Nani kati nsi yachuka. Hey. I know kati yateka mu. Nero msaja sala ya kuwasiza. Kati ate lwaki bwe nkyogera nti sala yawasiza omusajja ate mu kiraba bubi. Nze nkimanyi nnyo nti banyinaffe bakola mu aka senta ate bwe mbagala. Hey. Agavubuka gana gatagala kukola bagawase. Paka ku kisembayo. Saro no katono ni watunamu kwa katono ya mabiga. Saro inza mu describing otia. Kulebe kubanza ina uli asari mbozi ya Sara. Era ganti tiyalibu lunji kufa mabiga. Ni Sara ya fuke nsonga mbuanga. One. Chenja gala ukunyo nyori nyaba ntu edaba tegere. Sibuli mtu wa gendo kuro buwa kadama. Nti avera munaku. Sara tabere chokura bidako jetuli. One. Sara. Wadesimu manyi nyone eche enkakasa. Nditava mo family naku. Miku bende unisa kumbaga ya sara vya kumbaga. Njine ya chara nge Dubai. Aha. Enko nizari wali ya mamanya wana. Ouli, ouli da mama wa sara ngeriji yali ayo gira. Ya ugena nga doni. Yei. Nga ya kuganti nabela nga Dubai vichibyo nabiyo na. Soko wende kuna chichesate gira burunja wantu wawo. Aba ntujobe na perspective inti ya bagende weru. Beba naku. Bate vya kumbaga ya sara mkubi ya mazima. Afebi notubi manyi. Febi notubi manyi. Wabula chetuwa gala community. Na abatulaba public. Ejemwe chokuiga. Simu ni mtu wagendo kolo waka dama. Ntiyo mkuba na kuwabasemba yu. Manyiti walo benzi nye. Abana baba minister bali wabwelu. Nze nalina ko challenge mu. Nga wali wo omwana inobu zibu wabwelu. Nenga antukiri denya mbo omwana ono. Muntu mkuru wano mugwanga. Nene nebuza lwaki ono te yawabu wimu ano no mulimu. Abana we bagende ebweru ne bafuna obuzibu. Ofuna n'essimu okuva mu state house. Ekitegeeza nti wadde bagenda okukola emirimu egye mibi. Si kye bali wano abantu abamu bava mu family nungi. Gwe wata isoko mbaga ya saga. N'abantu binalaba wali. Oli omwana family gy'avamu si ya bulijjo. Anti kye nkugamba. First of all, kye nanoonyereza. Nti n'abagereka yajja ku mbaga eyo. Si lwa khalid. Ya jango rede family ajimanyi family friend. Zenari manyi ni ya lwa khalid. Omuavu abera, omukopi obera, obera ne connection yeyo kutu first family. Omae chitegezo kusona ba ireka na ingira chacha. Adi checho chengu gamba. Nti sala ya jaye chifana nye chitufu.
abantu babaloza nti buli agende ebweru abeera munaku. Okay. Yes, omuntu ogende ebweru aba agenze kukola kukyusa bulamu bwe ng'omuntu okitegeera si buli ava wano yenna ogenda okukola obwakadaama ebweru nti famire batalina kyerya ekyo nedda abaana gye bali ebweru nga ne famire yali ayina byesobola okumukolera wano wabula ye n'agaana n'agamba nze kangende neekolerere okay. abantu naturale gye bali bwe batyo okay. okitegeera kati kankubuza kibuzo Sara ebya sala embaga tumaze okukola kitese kitese eri abaana ab'obuwala kyakuyiga ki bannyinaffe abawala abalungi abali ebweru kyebafuna mu moment sala zayiseemu okutuuka okufuka omuwamaanyi bwatyo natuka n'okusula bosi we n'amuleeta wano sala tawa abawala bokka kyakuyiga wabula ne gavumenti ya Uganda olwaleero okimanyi bulungi nti gavumenti ya Uganda yagaana ba meidi ogende Dubai okukola lwaki olw'ebyo bye balowooza nti bye bikolebwayo ng'okutulugunya bannyinaffe n'ebirala bingi okimanyi nti gavumenti ya Uganda yagaana okumaliriza bilateral agreement n'eggwanga lya UAE kuba meidi ogenda okukolerayo naye olwaleero bw'aba omwana eyagenda okukola mu UAE asobola okusitula ne bannansi ba UAE ne bajja wano ne bakola amakula wano ne balambula so nsuubira nti gavumenti ya Uganda kino kyandibadde kyakulabirako ekimala okugulawo eggwanga eryo bannayuganda bagende beekolere firire sala teyatwalibwa kampani era nali ninza ekintu kimu abatwala abantu ebweru babuukire sala awanu baali tebasobola kumutuukako nkimanyi nti baamulonya ne bamulemu okumufuna okitegeera one toyinza kuvaayo ku praisinga sala ng'oli wa kampani etwala abantu bweru nga sala yali wa human trafficking bakukusa mukukuse wano kyengamba government ya Uganda nti abaana baffe bakukusibwa ebweru ne bajja yamakula kekana akaseera basayininge bilateral agreements ne gwanga lya UAE kubanga abaana baagala okugenda okukolerayo n'abawala bubaayo kati bamodinizinze bategeera omuntu nti muntu sirabanga yo mu Saudi yali avudde Saudi najja wano n'akolera muwala mbaga abalangira bali eyo n'abantu ba serebu mu ggwanga lya Saudi Arabia lwaki tebajjangako wano abe Dubai be bajja kino tekiba mala kulaba nti eggwanga lya UAE lyetaaga kugulirawo bannyinaffe bagende bakole sala kyali kyakulabirako kimala okulaga nti negana amawanga bantu baffe gye bakukusibwa ne bagenda ke kaseera akamala gavumenti eteekewo system ng'omuntu asobola okugenda yo okukola kubanga abawarabu baayo bamodinizinze bategedde nti buli muntu fena tufanaganya omusajja khalid bw'aba yawandiikibwa mu bitabo by'abalambuzi amuleese yani sina mulambuzi omu ye kasaala made yaleeta yeeta omusajja alina following yakakaddekamu n'amuleeta wano okitegeera bulungi so achievement y'amaanyi naye egudde mu kifo ekikyamu mu human trafficking kaladamu nebito mbyewuunyisa nti Sara yagenda mu human trafficking. Khalid okujjano it was because of Sara. Awan aba YouTube ni mamukola chi. Naye atera Khalid. Sigwe mulundi gwo gusoso okujja mu Uganda. Okimanyi nti Khalid yajja mu Uganda mu 2002. Yajja ni realize yajja nsonga zendala. Ai nenga tanafuka wa man. So Khalid Sara si ye yalaga. Khalid wa bili. Khalid wa bili ebili. Khalid wa lero banjawulo. Banjawulo kitufu ndio na ina muka following oli Khalid wa amanyi. Khalid okuja ko wanoko kakuka. Chachu siza ne kifana nchi aba walabu awe li Uganda. Ne ekoni ne tutamulaba je. Tetwa mutegedde. Okitegeera. Sera chokanga ba ekon twa basene bitiri vunyo baleta. Ne kado mtunga Khalid najira kubwerere. Ai na ba kati mbuza. Khalid okuja ano. Abawalabu abawalabi ebintu ya Khalid. Nade fulenga nyo Khalid nesina lwa pote wate kayo mbage yobali ndachi. Neifa bate kayo zafe. Abawalabu chingaka sababu ile banji. Abawalabu oluza bayina che bayigide mu Khalid. Ye kitufu nyo. Cause atenda bo tunulia ne UAE. Standard je dukirako. Abantu okutegeera abakozi. Eri kuchika cha waguru nyo. Dana mawanga gano. Agasigade. Okitegeera bulungi. Nti olwaleero bw'otunuulira abawarabu abavudde mu UAE okujja wano si Khalid yekka n'abalala bangi abawarabu abava UAE ne bajja wano nti abawarabu ba UAE bategeera nnyo Uganda n'amawanga amaki amalala wano we njagala okusinziira okukubira gavumenti ya Uganda omulanga nti nga bwe mulaba ebirungi bino
Nengabiva makuba amachamu. Yeah. Tusaba tuterewo. Amakuba ngage bwe mugateka tekeno je mugaba na Uganda bagende. Ngate tulabanga yo Victor leyo neva yo kuleka amaziga. Oshigira. Sina banga video nunje va Saudi. Obanza labo bubi. Abakulu abakulira amakampani agatwala abantu ebwe. Batulage ya katambi ngo muwarabu yavude Saudi najja kumbaga yo mwana. Abanda banyo kutumanyira. Eh? Achino techimala khalid okuveyo e inajawano techimala kulaga government ya Uganda nti abawarabu beno kati bategera nya abantu baffe okusinga amawanga amalala era tutereze endagaano zina abana bagende bakole nkufuna olwalera abana bonna baagala kugenda mu UAE kulwebye ebirungi bye balaba bannabwe bye bakola ki naye ate government ya Uganda yateeka wakaguwa nti teri agenda yo kyovola banti basalawo ne bakukusibwa ekitali kirungi kubanga government atera teina bwengeri gyeyinza kuba monitoringa nga bakukusibwa bukukusibwa. Nze ndoza nti government ya feri siro nyo ku nsonga eno. Ate era nkyewunya nyo nti bebamuwero kaminga. Sirika n'okusirika. Ate era n'ekya sala ne bakikozesanga Victor. Lwaki tebababuuza? Sala yayita mu company. Kutidde twali wali nga UTB yemuyina mu ngalo zaayo amasekeso wa Great Lakes. Nga amukiriza omuntu kwa Samuel. Aha. Ne mubuuze sala yayita mu company ki? Tamaji. Ne. First of all, oyo bwe yandize wano bandikutte mukwate. Ani. Khalid. Yali akoze so mukozi mu bumenyi bw'amateeka. Ekisooka sala yakukusibwa n'agenda ebweru okukola. Yayita mu kampani ki? Tetumanyi. Okimanyi nti Khalid yali tava ku kisaawe ntebe? Naye omusango gwa human trafficking yakukusibwa omuntu yagendera ku visit visa ku kyala ne yeesanga nga bamutadde mu nyumba akola. Naye ate ky'omukusomonye bamuyisa bulungi. Ate kye nkugamba naye teeka weeriri ku human trafficking Khalid teyandivudde mu Uganda lwaki tebamukwata? Yali ate yali fuse ensonga ndala kati nga lwaki tebamukwata? Promoting ensonga ndala. Kati okimanyi nti government yali egezaako ku promoting human trafficking. Olwaleero tokyalina ky'ogamba mwana kwe kukusagenda mu UAE. Tochia ina chomu gamba. Mwanga banji bagenzi ni babede honga bali okay. Iii, tochia ina chomu gamba. Kwaza lukwe mpulida ve Saudi. Agama ngenda chi Dubai. Ngenda Dubai. Mwuri ya ve Saudi. Katitubu uza government ya Uganda. Okiriza abantu ogende yu okukola ngaba meidi. Ntineda. Kali dibo yari aja wano. Okulambula Uganda. Inti jangu. Nenga abadda akoze somu kozi. Mubumenji wa mateka. Kibaita kobu ntukalike. Osegela. So tusaba government ya Uganda neme kutunulira birungi byokka. Okay. Omuntu bwaba abadde bubi, okitegeera? Bwaba abadde bubi. Kati ekyo baki tutimula nyo sala khalid, sala khalid. Naye abafiira ku UAE, n'aba abalemererwa okuyamba ku embassy wennyini. Lwaki temuba consideringa? Bwe muba muwero kaminga good terms ne good values. Okay. Byonna ebivudde mu kibi. Lwaki ekibi kyo temukikola? Kite muki-consideringa? Kubanga bw'otunuulira sala ngaleeta wano khalid bayogera bingi ebyobulambuzi biki byonna byebyasinga obeera promoted ebyobusu okujja kwa khalid wano kwakyusanya ekifaananyi kyaffe mu arabu emirimu one abarabu bangi nnyo bategedde Uganda yes kati gavumenti nayo neekola ki nefunamu nnyo obuganda busitukiddemu no Uganda omwana aleese embaga naleeta n'omuwarabu nayamba ne kanzu kati tubagamba bwe baba bagamba nti Obuganda busitukidde mu gavumenti esitukidde mono yajja ebirungi mu UAE abamenyekeddeyo abalwalidde ku embassy n'abatalina wasula nga tetubalabanga mujjayo amakanzu bantu mmwe bw'abanga n'abagereka teyali attached ku family eno before nga naye yajja ku lwakuba nti omwana ono Sala alina kyafunye mu UAE ate era aleese ne khalid. Okiwulira bulungi ekigeza alina kyafunyemu aleese n'omugagga ne celebrity wano ne gavumenti n'esitukiramu n'egamba ono agenda kutumbula ebyobulambuzi. First of all, omuntu ono yakukusibwa bukukusibwa. Si mwaba amutwala ebweru ne ssente z'omusolo gw'abadde ayingiza wano. Temumuddizangako kubanga mbadde temumonitoringa. Tax return zigendanga yo. Osegera bulungi. Bwe muba mutunuulira ebirungi nga namutumira abantu birungi ate era n'ababikoze bangi. Okitegeera? Deni n'ebibi n'omwana yakukusibwa n'agenda ebweru gavumenti esigale ng'emufaako. Abaana baffe basula wabweru ku embassy mu UAE eyo ya UAE embassy ya UAE ye embassy kyasinze obutafa ku bannayuganda. Abaana bali ssalujja bakola bwa malaya naye nga gavumenti yandisobodde okubayamba. Abantu baffe tebafuna musaala. Olwaleero baba batijjisa ssaala. Nga bamutijjisa okwenkanidde awo ne tulaba n'abakulu.
okuva mu Buganda nga baze tubagamba nti ne bali nabo bana Uganda wadde nga tebakimakinga nabo basobola okukimakinga nga waliwo omukono gwabwe omunene omunene bwegamba olinga agamba nti gavumenti yaffe efunemu ebyokuyiga okulagana yasala ne khalid iya nti n'abalala bali batyo gye baliwo babandifunye omukisa ne teyakkiriza kuggulawo bagendeyo olwaleero sala singa yabadde yafiira bufiizi mu UAE gavumenti yandivuddeyo Yandi tewali ebintu abaana bameka wana bafiiridde ebweru bangi mbawulira abafiiriddeyo gavumenti ya Uganda teri na lunaku lwe yali atuwadde wadde olwataano okuyamba ku famili zezo nande tuna sente alwaki ono bamutaddemu sene n'okumutigisa n'okumusuza n'okumusuza n'okumulambuza abyo babiteekamu essente awo baagalawo naye bagambe nti waliwo afunye obuzibu mu nsonga bweti so gavumenti ya Uganda njikubira mulanga oyo mwana sala singa yafunira obuzibu mu human trafficking temwandivuddeyo temwandirabye na byatualism naye bayitirivu nnyo abali ku embassy ya UAE abali mu Abu Dhabi baafuuka na bamalaya mu Saluja temubogerako kale ensonga zezo government ensonga nkakasa ensonga ezuulidde bulungi nnyo ane banafa bado akakasa twafuna impact ya manyi nnyo ku existence ya sala so nolecho mu bibi bya president mu bitwalinga bya nsonga ze wasomana